olunaku olwegulo omubaka Ibrahim Abiriga yakkiriza ekyokunkumula ku kkubo kuba yabadde mu bibiina engamatikivu okusasula nga singa kesi n'ebeera emukutte. I said 100% I did that one because I was bad enough. The hearing was almost coming. I said, ah, driver, you stop. I jumped the other side. I was even hidden. You went behind a flower. Yeah, behind the flower. Now, why do you want to take me everywhere? Well, that is my private affairs. People are saying as an honorable member of parliament. Plus, my member of parliament is no different from human being, my dear people. Kati enjyalero bakansira okulima kusigwa saako ne Muhammad Segirinya bakedde kutambula n'ekigendo eky'okulumba palamenti bakunjula omubaka oyo bano bade bambadde giravuzi nga batambula bawera olw'okulwanirira ssemateeka obutakwatibwako mu kutambula bade bafunire ekikula ky'omubaka eky'okunkumula ku kkubo nga bategeeza nga byeyonoonya ebimuli ku minisitule y'ensimbi wakati mu kutambula poliisi okubikawo empe ebasinze ku ne balemesa okweyongerayo. Ono bade bakavuŋŋana nga babasa ku kabanga lya poliisi. Babadde b'ebuzi kibateesa kabanga lya poliisi ngayo tebaanukula. Bawavuzi okubatuusa ku poliisi ekoyo abasirikale ebatunagire banamuli nga batangira okubikwata. Babiri bano bagiddeko binatwala ku poliisi Makerere wakati mu bukuumi. Loodi Mbeya Sango yasindika ku yategeeza nti omubaka Abiriga baakumpala mu kakiiko ak'emisaka ka CCM olw'ekikula kye yakoze. Enforcement yaffe oba enaamukwatako omusango ogwo. Shamshad Nalujja ne Godfrey Katongole bakusakidde eggulu eyino, Twawukedde TV.